Omu kubatevi batimi ye gwanga, eyo muzanyo gwo kubaka the Ukraine's Mary Nuba. Ngogwe nsimbi akuchangira mu Bungereza mu club eya Rough Ball Light. Amazo kwegata ku nkambi ya Ukraine's, jeba kubeka mocha. Okwegata kwa Nuba ku nkambi, chitegeza. Abazanya abiri mu omu, bebali mu kutendekebwa. Wali ku Kamwokya Community Sports Center. Mary Nuba, mukwaya mne Salt Media gamba. Yesu antao kuzanya mpake za Commonwealth. Omulundi kwa kunaba kusoke dedala mubiafayo. At the most part of it, I just want to have fun and just this will be my first time playing for the Commonwealth game. So I'm really excited to see what will be out there for me and just enjoying netball as a game itself. But besides that, this will be my first time playing Commonwealth game. So I'm really excited. Asanyukide cha timu ya gwanga ebanga lyemaze ngabali wamu. Bwatyo natubulya ne byasubira bibayinza okwongera okutereezaamu nga tebannagenda mu kibuga Birmingham. Nga is because it's gonna come from teamwork nga fena twe unite nze nga is 7-on-7 nga fena tulesa amanyi mu kisaawe nenga nze nganze njagala nnyo kubeera bring togetherness to bring fun nga tunyumira bunyumizi netball kubanga bunyumira buli kimu comes so easily nze nganze kyenjagala. Omutendesi wa ttiimu eno Fred Mugerwa Tabalo agamba okujja kwa Nuba kwa kwongera amanyi mu nkambi era tutegeezezza nti basuubira ne Captain Peace Proskovia okubeegatta kakadde konna. Kijja kubanga kituwa amanyi okulaba nga tugezaako bagezaako kuzanya naye balabe engeri gye bakwataganamu kubanga bwemutunula mu haiti ye n'entambula ye katuli omu alina okubeba nga amuyiga engeri gy'anasobola okumuwamu omupiira naye okutegeera nti abazanyi bengenda okuzanya nabo kino kye balina okukola bwe njagala bateeke wano omupiira nnakola bwe nti kati tuba tebalina okwatagana. Abazanyi 12 bokka be basuubira okutwalibwa e Bungereza okukiikira Uganda mu mizanyo gya Commonwealth nga Uganda yateekebwa mu kibinja B omuli Bungereza, Trinidad and Tobago, Northern Ireland, Malawi, ne gwanga lya New Zealand.